Bwe tunulira mu ndabirwamu, ky'olaba ky'oli, tunula weetegereze. Endabirwamu mu 7-5-6. Endabirwamu. Endabirwamu y'olunaku ngitunoza eri gwe atamatira ky'oli na ki ky'olina. Waliwo eky'okufuna kinene nnyo singa tuba mativu n'ebye tulina mu bulamu bw'ensi eno. Kuba si buli ky'olina nti n'omuntu omulala akiina. Okutya Katonda nga toli mu mativu na ky'olina, ng'okyayagayaga, ng'okyakola omululu, kikulu nnyo nnyo nnyini ddala omuntu okuba mu mativu n'ekyo ky'olina era n'ekyo ky'oli. Abantu abamu be weegomba eyo, abavuga emmotoka ez'enjawulo, abambala ne banananga, buli kadde akyusaako bukyusa engoye ze njogerako, abo bamansamansa ensimbi be weegomba okukamala, njagala okutegeeza nti mukwano gwange ebintu bye bakola okufuna ebyo bye bafunye, ebyo bye balina, gw'oyinza obutabisobola. Kambuuze. Ogenda kwebaka Kumalaalo. Osobola okutta omuntu munno gwe n'omujambula mu bwensi eno. Abantu abamubola beeyo be weegomba abakuleetera okwevuma n'obutamatira ekyo ky'olina na ky'oli. Byonna byonna ebyo bye bakola mukwano tokkiriza kulabika nga bikutwala ebirowoozo. Wetunule mu ndabirwamu olwo olugoye lwe wagula 12, oba olwo lwe wagula 15, olwambala mwattu n'oba ng'oli musanyufu waakiri. Ate ng'oyo omuntu ye akoze ebyo byonna byonna asobola okwambala olugoye n'atafuna ssanyu gwe ly'olina. Njagala okujjukiza ekintu kimu kyokka ebitakwatako byesonywekera awo obutenyumiriza mu ky'oli. Kale nsigadde nze omumbejja emitima era omumbejja obutonde bw'ensi nakyo wa Irene mpaka yanga keke Miss Her Chocolate. Ndowooza otegedde naffe tubiraba mu ndabirwamu. Endabirwamu mu program 7-5-6.